بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله تجينا ماسو لبرنامج يا في يا حديثي ازي تتكا تكا او كوينغيرا او ميزي غوا رمضان ديرو توغي تجيندا كوغيرا كومونتو ايافا نبانجا ديا رمضان بامبي yandi yogombye okubana fe mu mwaka guno naye Allah subhanahu wa ta'ala tamutusizayo nga naguli gwenyini yagusiba oba yafuna obuzibu nasibako kitundu nafa ngalina ebbanja kati omuntu ayina ebbanja lya Ramadhani omutabangibwa bwabanga asibye omwezi gwa Ramadhani nafa nga tegunaggwako tabangibwa nnaku zitamusanzeewo ngafudde nga tezina tezinatuuka kiringa okufanga ennaku z'omwezi 15 eza Ramadhani abaabangi waziri ezisooke 15 zaatasiibye zino ezisigadde okumalako omwezi batezimbangibwa omuntu ali bw'atyo tumukola tutya oba ayambibwa atya abantu abamuli okumbi mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam oru muhadithi etusibwako urwane Aisha agamba nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba man mata wa alayhi siyamu swama anhu waliyo omuntu afa ngabangi bokusiba abantu baba muli okumpi bamulira bweziba nakwata asatu ye Hassan agamba ne bamusibira abantu abakumi asatu ne basiba lunaku lumu kimubali bwako nga asibye omwezi omulamba nibo baba bantu 15 ne basiba nakku bbiri era kibali wanti okusiba kwe kujudde ebbanja lirivudde wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas yenatunyumiza omusajja eyajeri nabi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nabi sallallahu alaihi wasallama nti mama wange yafa ngabangi bw'okusiba omwezi mulamba abafe afa akudhihi anha nyina okumusibira nabi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba ye musibire kubanga eryo ebbanja lya Allah likakasibwako okubeera nti nno lisasulibwa kakati mu njogera endala Ibn Abbas yagamba nti okusiiba okwali kumubangibwa kwali kwa mwezi ne gwali gwa nadhiri ogw'okweyama tegwali gwa Ramadhani ate muhadithi endala Ibn Abbas n'agamba nti yali abangibwa nnaku 15 katika ekibenga Ramadhani oba kusiiba kwa kweyama kasita omuntu wafa nga alina ebbanja musiibire bw'obanga osobola oba muzigabane ennaku bwe kibeera ng'okusoboka okusiiba tekusoboka waakiri aliisibwe buli lunaku olumubangibwako okubeera nti nno asiiba hatha wasalli llahuma ala sayidina muhammad wala alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.